Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso nogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagala tutunuulire kye bayita enkata, tutunuulire gye bayita enkata. Waliwo eyambuuzizza nti enkata ya mugaso ki? Enkata eyo eriko eddagala? Bulungi nnyo, tutunuulire enkata gye bayita enkata. Enkata bagizinga mu ndagala zonna oba kitooke oba za mbidde naye nga ezingibwa mu ndagala gye bayita enkata nga bw'ojja okulaba. Kaakati enkata eyo gwe yabadde abuuza nti enkata ya mugaso ki? Ekisookera ddala enkata omugaso ogusooka eyamba nnyo naddala singa oba ogenze mu kibira okukyaba enku, enku zennyini ezifumba oba ng'ogenze ku luzzi oba mu nnimiro ng'ogenda kukomawo n'emmere mu kakutiya oba n'ebintu byonna ogizinga n'ekuyamba ebintu obutakunyiga ku mutwe. Ogizinga n'ekuyamba okwetikka ebintu ne bitakunyiga ku mutwe okugeza ng'enku n'ebintu ebirala eby'enjawulo. Gwe mugaso ogusooka. Ekintu ekirala enkata eyo, enkata eyo ekozesebwa okulanga ewantu we batunda tugeze omwenge omuganda, we batunda omwenge omuganda bagiwanika waggulu ku kati so nagirabako ne ku kkubo ly'e Busaabala eyo nina we nagiraba nga bagiwanise ku kati ka muwogo eh, nga bagitaddeko ku kkubo erikyama ewantu kiba kitegeeza nti eyo batundayo omwenge omuganda awo ekkubo eriba likyamayo gwe just okwatayo bukwasi omanya nti watundibwayo omwenge omuganda ekozesebwa nnyo ku nsonga eyo. Ekintu ekirala enkata eyo esobola okukuyamba okukusumululako ebizibu by'olina tukiyite kukusumulula ya kuba ekozesebwa okukusumulula tugeze nga bakusibaasiba ebintuntu eby'amaanyi weebityo osobola ogyeyambisa okusumululako ebizibu naye olina gattamu ddagala eddala ery'enjawulo bibeera bya kwokya oyokya byokye ogigattako n'eddagala eddala ne mubeera ng'ogyokya ebeera ejja kukuyamba okusumululako ebizibu ebyo ebitali birungi eby'amaanyi. Ekintu ekirala enkata eyo esobola okukuyamba waliwo omukolo ogukolebwa baguyita empisa ey'okulwanira enkata. Eh, omukolo ogukolebwa nnyo ku abo abaana abawala abagenda mu bufumbo eh, ekozesebwa nnyo ku mikolo egyo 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 egy'abaana abagenda mu bufumbo bagikozesa nnyo nnyo nnyo. Kasooke nkulage engeri gy'ozingamu enkata. Enkata ogizinga otya? Njagala nsooke nkulage nkubuulire n'omugaso ogusembayo omulala. Kati enkata ng'oyagala kugizinga njagala weetegereze bulungi obeere ng'okiraba. Tunuulira kye nkola, oddira olulagala ofuna olulagala, bw'omala oddufuna eh, olulagala bw'omala okulufuna bulungi nnyo olina okulunyigaanyiga. Olunyigaanyiga bw'otyo nga bw'olaba lusooke kwegamba omuzingunyu guba guli makkati gugonde oba ogenda kuzinga enkata eyo ng'ogenda gyeyambisa okwetikka ogikozesa ebintu byerina okukola. Osooka n'olunyigaanyiga bw'otyo nga bw'olaba kye nkola naawe ky'obeera olina okukola. Kye mbeera nkola naawe ky'obeera olina okukola ng'oyagala okuzinga enkata. Okitegedde? Kati bw'omala olulagala oluzinga nga bw'olaba bwe ndi mu kuluzinga, eh, kyetegereze ggwe okirabe bw'otyo. Eh, nga wasanze omuntu amanyi okuzinga enkata eyo agizinga n'eba ng'erabika bulungi naddala abakyala be basinga okuzinga enkata ezo ne zirabika bulungi. Eh, abakyala naddala ab'omu byalo awo bagizinga bulungi nnyo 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 n'agyetikkisa ekintu kwegamba n'eba nga ebintu tebimunyiga mu mutwe n'atuuka bulungi nga kye yeetisse tekimukosezza ku mutwe gwe. Kati olina ogizinga bulungi nga bw'olaba bw'otyo weetegereze weetegereze bulungi olina ogizinga bulungi nnyo nga bw'olaba kati bw'omala ogizinga nga bw'olaba bw'omala ogizinga bulungi nnyo ng'ogizinze bulungi tandika okubeera nga ogikola bw'otyo nga bw'olaba otandika kye bayita ogizinga ekya kyekyo kye bayita okuzinga enkata tandika ogizinga nga bw'olaba olaba ah, awo yiiyo tandika ogizinga bulungi nnyo awo ebeere kyenkana obeera ogimaze awo. Aha, bw'otyo ogiraba, eyo gye bayita enkata. Ogiraba? Bw'etyo bw'ebeera efaanana, gye bayita enkata. Kaakati enkata eyo bw'obeera omaze oggizinga bulungi nnyo, tugeze ova kukyaba nku, ova ku luzzi, eh, tolina kugireka nga eri bw'etyo w'okutuuka ewaka. Ahaa, bw'otuuka ewaka olina oggizungulula. Ogenda kuba okiraba enkola gy'okikolamu, eh, obeera olina oggizungulula bulungi nnyo, togireka bw'otyo nga bw'ogiraba. Bw'ova ku luzzi, eh, ova mu nku ng'olina gy'ova yonna ng'okozesezza enkata eyo gw'ogizinze, togireka nga nga bw'ebadde. Obeera olina oggizungulula, eh, bulungi nnyo, olulagala n'oluyuzaamu nga bw'olaba. Bw'otyo n'obisuula mu lusuku oba n'obisuula gy'obisudde oba mu nsiko. Bw'otyo bw'olina oggikola. Togireka nga togireka nga nkata nga bw'ebadde, aa ogizungulula bw'otyo nga bw'olabye, gizingulule bw'otyo nga bw'olaba, kwegamba obisuulesuule ebiragala ng'obizinguludde. Si kirungi gireka nga bw'eri. Bw'okomawo ng'olina gy'obadde ova ku luzzi oba mu nku, bw'okomawo togisuula busuuzi awo, nedda. Gizingululeyo, ebiragala obiyuzeemu makkati, obisuule mu lusuku, obisuule ewantu wonna. Enkata eyo eriko eddagala nno ery'amaanyi. Ekirala kye njagala okkubuulira, eddagala eriri ku nkata eyo, bw'obeera ng'oli mukyala wa lubuto, ng'oli mukyala muzito, ng'olubuto lwo olaba luyiseeko, luyiseeko emyezi, ng'olaba tosumulukuka, nti oba baalukusibirako, muli mu mutima gwo n'olowooza oba baalunsibirako olubuto luno, osobola okugezaako okugenda, osobola okutambulatambula w'osanga enkata ku luzzi. Ey'oku luzzi y'esinga okukola obulungi. W'osanga enkata eyo ku luzzi ng'oli yagisudde tomumanyi nga yagisudde awo, ogikwata n'otandika oggizungululayo ng'oli lubuto. Ebiseera ebisinga batera okusibira embuto ezo, bazisibira nnyo ku nkata ezo. Nja kuba mbakolerayo vidiyo ezo nga bbiri ssatu ku nkata eyo, engeri gy'olina oggikozesaamu, okugeza ng'okwesumulula nga badde olina ebizibuzibu, bakusiba buli kaseera, nja bbakolerayo vidiyo. Naawe ow'olubuto okwesumulula nga bakusibiddeko olubuto, nja kuba vidiyo eyo ngissaayo. Ggwe ow'olubuto, ebiseera ebisinga ggwe ow'olubuto ky'olina okusooka okutunuulira kyekyo. Eh, olina kusooka kutunuulira nkata nga tonnakola kintu kirala kyonna kyonna. Kwe ggamba ly'eddagala eryangu ly'osobola okusooka okutunuulira nga tonnagenda mu basawo balala. Bwe kityo bwe kiri. Nja kuba mbakolera vidiyo ezo emu ku emu nga mbalaga engeri gy'okola ki, engeri gy'okolamu enkata eyo okwesumulula. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Mubeere bulungi, mweraba.